Retired kan Dr. Kiza besi jaduki demu kote kasanga tinganga la polisi muvire makage chingana jemazo mwezi mulamba ngatemukanya kufuruma besi jinga hita mbana mateka be abampanga ni kampana advocate sabukulu ya David Mpanga baga manti bakoye omuntu wawo kubanga kunywa waka yo polisi yega mante muzizo kuze misango mbolaba anga ebikolwa bye obe bigendera bye bisobola okukosa ba bannansi kusobola okumukuumira abantu mu makage polisi atomututte mu kkomera kumuvunaana. Kooti yabadde ekubirizibwa omulamuzi polisi Katushabe Wedali Soka eyongeza ku lyomusango olulala polisi okujja nga tegese olulala munnamateeka oludda olwabirwa n'abasakalini hope okutegeeza kooti ng'abadde tannamanya kituufu kwani ku besigye gwe yawabira ku babiri okuli wakati omuduumizi wa polisi Jeno Kale Kayihura ne RP z'ekitundu ekiweziringanizi obasaoleza wa gavumenti kyokka kino omulamuzi akikubyemu ebituli wadde nga nabasa asibye abongereyo obudde ye pulida Mpanga waddeyo empaaba ye omubadde okutegeeza omulamuzi ng'omuntu we bwe yaggalirwa waka agamenti emirimu gy'omuntu waabwe gifa kubata kyalina kyakola n'eddembe lye lityo obuli banga tebakyamukkiriza kusinkana muntu yenna omuntu akwatibwa n'okutwalibwa mu mbuga za kkooti ku ssaawa nna mu 8 oba ateebwe bw'aba tateereddwa omuntu oyo asobola okujja mu kkooti n'asaba kkooti ew'ekiragiro ateebwe ekiragiro kyetubadde tunoonya kkooti etadde olunaku olw'enkya okusala omusango guno bino wenda bigenda maso ngebyo kuyinda binywezeddwa Mpanga mukuye ko nabana muri ategezeza ntibo betegese bulungi kucho na olamuzi kyana sala wadde ngoludo la government lubadde tuluna bakwetegeka olereza ba government bazere bagamba nti songa bawale tibana bakwetegeka bulungi olamuzi auli de songa eyo na bawa kiragiro nti batuwe okuddamu kwabwe nga saawa 10 ezolwaleero tezinna bakutuuka tukomewo enkya ku saawa 3 omusanyukuzi abantu abadde mu kkooti bwewadde endowooza zaabwe embeera ya poliisi wa dokita kyebakozeza wakawali kirungi n'omulundi n'ogumu poliisi ya uganda yemu yennyini tebalina public toilets zebagendamu ziri awo oba mobile toilets bakozesa compound ya dokita mwebeyambira Honest Chaze yakusakidde gulino ku Rwabukedde TV.